Byennabagamba kyekyo teryayagala munnansi kuba mwakafaananyi bagoba abantu mu lubigi nti balwanisa butonde kati yo Omugagga ayiwa ttaka ne weebuuza tuddewa agoga emeefuga bannayuganda kiki mutwagaza ki obuntu bulamu bwabagweramu ddala n'okubeeramu n'ekisa mu ggwanga lino yo Omunaku talinaye gwateekeddwa kubeera abagagga be balina okubeera mu Uganda mufune ne bwe muteeka ekyombo mutujja mu Uganda tumanye nti yasigala ensi yammwe bagagga mwekka n'otunuulira wano ekiteeziwo wabaluse babagambye nti mugende tulagibwa nga tabawatina kasente ye bannayuganda bwati mukwatibwamu ddala na kisa kikikyo tukole tutya ensi yaffe Uganda tugikole tutya. Mu mwezi gw'okuna omwaka guno ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya National Environment Management Authority batandika ebikwekweto by'okugoba abantu abeesenza mu ntobazi nga gye byaggweeranga abantu bangi basigaye tebalina waakwegeka luba oluvannyuma lw'ennyumba zaabwe okusendebwa. Wabula we butuukidde leero nga waliwo abantu batannategeerekeka abatandise okuyiwa ettaka mu lutobazi lwa Lubigi mu bitundu by'e Bulenga okumpi n'essundiro ly'amafuta erya Petromax ku luguudo lw'Emityana ekiwaliriza ssentebe w'eggombolola ya Wakuso mumyuka Ssemujju Felix Mwanje ng'ali wamu ne bakkansala okusitukiramu bataase olutobazi luno. Eno basanze ekifo kyonna kikubiddwako ebibaate nga munda ebimotoka ne ziweetiye zigenda mu maaso n'okukijjuza ettaka nga bategeezezza nti byonna ebigenda mu maaso tebalina kye babimanyiiko. Baraguyiwa ettaka ku Lwokubiri ekiro twabitegedde na ku Lweggulo ne tukubira ku bakulu nga mubo OC wa poliisi ey'e Bulenga atwalawo twamubuuzizza n'atutegeeza nti yagezezzaako okujja n'abasirikale be ne bagezaako okuyimiriza abadde bayiwa ettaka naye n'afuna amasimu okuva waggulu ne bamugamba nti ajjewo mangu abasirikale era n'abajjawo ekiro. Bagamba ekisinga okubaluma be bantu be bayisa abanaku abagobaganyizibwa mu ntobazi kyokka abagagga ne bazikoleramu awatali abakuba ku mukono ng'ekifo kino kyali kikolerwamu bannayuganda bamufuna mpola wabula ne bagobwamu. Bagala bwenkanya kubanga bwebaba Omunaku baamugoba mu lutobazi kati nga waliwo ate ow'amaanyi aze mu lutobazi twagala tufune okunnyonnyola okutuufu naffe tumanyire abantu baffe tulwanirira nti mulimu abaana n'ebyana kyekisinga okutuluma ng'abaaki abawakiso. Ssentebe Mwanje alabiddwako ng'akuba amasimu ag'okumukumu okumanya baani abawadde abayiwa ettaka mu lutobazi luno olukusa wabula atuuse kuvaawo nga tafunye kuddibwamu nga n'abakivunaanyizibwako tebakubwako kya mu lubaale. I would love to see those people in the office. I have an office. Let them come down. We talk together and we discuss. We don't refuse you to do something. If you have got the papers, get the papers. And we get the authority. Because when I talked with the Kalamaji, the ED of Nema, he was also complaining. He said that no, I stopped those people. Aweze nti si bakukkiriza pulaani y'ekifo kino okufulumizibwa aba disitulikiti okutuusa nga bategedde abakivunaanyizibwako ne yabawadde olukusa okukolerawo. Agala omukulu ono gwe bampadde erinnya ti Muhammad asooka atuleetera ebiwandiiko bya wano era ekigenda okuddawo ngenda kuwandiikira district plana okulaba nti tebafulumya pulaani ya wano ku kintu kyonna ekigenda okukolera wano nga tumaze kufuna clearance kuva waggulu. Enkulaakulana tugyagala naye twagala enkulaakulana nga etambulira wamu n'obwenkanya. Bakkansala bavumiridde ebikolwa bino bye bagamba nti bigenda mu maaso nga bo abakulembeze b'ekitundu tebategeezeddwako. Mu nsi muno Uganda mulimu ebyana n'abaana kubanga Mandela waba asobola okuyiwa wano ettaka nga omuzikiti ogujjeewo ogusabibwamu abantu eddwaliro lijjeewo abantu Omunaku owansi yali avugira awo emmotoka eyali apaakinga awo emmotoka wamugobawo kati ate ye Mandela omuntu omu lwaki omukkiriza okuyiwa wano ettaka. Babatuuze n'abasuubuzi abali bakolera mu kifo kya Lubigi ne bagobwamu balaze obutali bumativu ku bwe bayise obusosoze mu bantu. Byennabagamba kyekyo teryayagala munnansi kuba mwakafaananyi bagoba abantu mu Lubigi nti balwanisa butonde kati yo Omugagga ayiwa ttaka ne weebuuza tuddewa agoga emeefuga bannayuganda kiki mutwagaza ki obuntu bulamu bwabagweramu ddala n'okubeeramu n'ekisa mu ggwanga lino. Yo Omunaku talinaye gwateekeddwa kubeera abagagga be balina okubeera mu Uganda mufune ne bwe muteeka ekyombo mutujja mu Uganda tumanye nti yasigala ensi yammwe bagagga mwekka
n'otunulira wana ekiteeziwo wabaluse babagambye tibugende tulakiwe nga tabawatina kasente ye bannayuganda bwetimukwatibwa mutala nakisa kikikyo tukole tutya ensi yaffe uganda tugikole tutya